Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikwano, leo tugenda kwegiriza okola fruit skewers nga fruit centerpiece ngera osobola ogisavinga nga mugiraba eyange bambi enyuma nnyo kugeza oyina abagenyi oba party z'abaana abato. Osobola okozesa fruit zonna zonna zeweetaaze, so you shouldn't be limited. Odira buddizi butiibwo n'osala fruits zonna zonna z'oyagala mu tubes nga we mulaba w'enkoze ezange, n'omala n'oteeka ku butiibwo ng'otobekatobeka, n'omala n'oddira egiraasi. Osobola okuddira egiraasi oba osobola okuddira fruit nga omucungwa omunene n'ozifumitamu n'ogisa makkati n'okola centerpiece bwetyo nga eyange bwerabisa. Nyangu nnyo okukola nga ate era n'okusavinga kyangu nnyo. Mwattu kinyuma, let's be creative this summer time. Mbagaliza obulamu obulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.